Kwanza nali msambi wa kapira ngachale mwana mto na samba ngo mpira. By then nali samba ngatwale nawo bukirabuzi bafoyo kuchalo. Kati dungu nali mvuga ekipira bine ipira ngo manya bana bato bavuga ipira bebe ne bateka mateka mwa amazi tuvuga Aine mvuga ne nyambuka ke wagulu kisugu chacho vya Uganda kusanga kochi wayo kocha wabikone nga training na abana. Nda babana ngabakola balikola mwa sparring. Ngo manya omuntu wakabuli nange nezi jana ensabamu ebanyambaza etukola ma sparring ngakola mu sparring yao no muvubuke yali obali wa mita junior tukola mu naye nange ne tani nensi kirizibwa yana vo sava yo bulunyi na vo nganja bizwe mumwa ebachi ah nsoka mbibuka waita we nakunga satunya ntegera jimu eri ya watufu agwali mwaka gwa 2010 ya kati okuva ku olwo nsuka taliko kwesalako ku mupira ndaliko genanga mu gym mpolampola nenga muzeeyi wange tachagala sometimes tachagala oluswe mba siriwo nabuze wakomwana aliwa wamgongo mana nakufuna wagena mu gym wamzeeyi tachagala paka nenda niko training mpolampola nga kochi wangu oyo amita Abdallah Nasuru abasinga chuli wa manyinga Abdallah vi kana niko ku training mpola mbera o kunagena nga picking up nakola chi nenda niko funa obususa idio obo obususa idingo many fights za profession ezibera o ka sajja gena na sasula senteze fa bana baba tuna fensu participating nga ko obususa idio obo angatuzanya bulungi ah tubera tuzanya bulungi sometimes weyalaba nga ngene mpikin zenyu atende mulungi eno muzeyi tabyagala tyasalo na salo ne situkira na agende wakawa fe wa muzeyi na salo na agenda na agenda ne muzeyi wange direct na musaba nga yo omuntu na mugambo omwana ono kiba kisoboka sokola kyo so mu mpanze ne mbera naye musomesa ko tata naye nasuka tiroza mwao tata nakkiriza yakwegamba oyo kozi omusajja gwenkuze naye omusajja yankuza naye but unfortunately Allah namujulula namutwala mwaka gwali gwa 2013 omwezi ogwomukaaga nakuza omwezi yali 13 ero lyonna fight kochi wange natandikira ku juniors by then before nga kochi tanaba kufa yali 2012 nazanya juniors bali bazitegekeddewa enaguru east coast zinali awo juniors nazanya fight ye natuka nazanya fight nazanya paka final era bankubirako ku final eyankuba yali wa kobabu yo fight juniors we nazanya juniors bi 12 yao ne banzija ko kufaino ne mbera lwa nazap ah ne ko achi nenzira mu gym ne tani ko training abuto nenzija cadet the same year cadet zali mengo ku social center zali mengo ku social center kali ne nenzija cadet ah by then twali ne nao bashadiri bafazil juma Bamiro nzanya kadete era kadete nenzija light fly uzito wa 49 nenkolachi nentwala taito nentwala taito eyo nenzo omusajja gwe nali ntwala ng'omuzira wange yo yali kochi wange omusajja yafa kwayo omusajja eyansikiriza eyampanga buli kimu kye nali neetaaga mu myaka gyange egyo omusajja eyasobolanga okunkwata ku mukono n'agamba ati nani kikiki mbeera kyeriwo nga ndaba teweyagala nakwatayo omutwalo n'agumpa nga ye omusajja eyali anjagalizanga nnyo ekintu ekyo kuba yeyansikiriza yeyantraininga yeyanjigiriza kye bayita ABC buli kimu ndi wanoona ndiwo kululwe tuvedawa buli lukya nsaba nnyo Allah amugazirize kabuli ye amuteremu n'ekitangaala mu kabuli ye taimu zino omuntu gwe mba neetaaga kusaidiyanga ennyo kati ye kochi wange gwe nnina saawa zino gwe bayita Kalunga Henry abasinga kati bamumanyinga Bob J
wakati yambirira okuva oli coach wange yafa era coach yagenda okufanga gwa amulesolede mu gym badde naye kuba sofa wemba sidi naye manda nebyenkola sikolaki sibiraba kwayo omusajja antegeera yategeera mbukati ati nani wano ogundi oyina okukola kino na kino yasobola okunkyusa system kubeera yo omusajja gwemba gwemba neetagira ddala ku kkoona lyange enjogera nze enjogera gye nsinga okugamba topowa kipinga ngaopushinga teri kitasoboka ku nsi kuno buli kimu kisoboka era ekyo nemba nakazuku kabwe nti tekisoboka okunzijira mu birowoozo ngambira ogenda mu gym teri kitasoboka era nemba nyingira ring tekijja mu birowoozo byange teri kitasoboka kuba nze muli mu mutima nze nemanyi wembanzanya n'opponent soka kweteekamu kiri opponent alina emikono ebiri nina ebiri kyekitasoboka alina omutwe gumu nina gumu kyekitasoboka kikyansingako anansinga ki alina amaanyi nina amaanyi anzi mutayimu ewe mba nyingira ringi mbya seetaga music seetaga movie naye ensonga emu kintu kimu kyemba neetaga buli tayimu mbeera mu kutendereza mutonzi wange kyokka ekyo kyembeeraku awo subhanallah nga ntendereza mutonzi kuba mmanyi ikamala byonna ebisinga okunzijira nga ngenda mu ringi bando ebifaananyi bya opponent wange gwemba ngenda okufesinga tayimu eyo kuwamu obufaananyi ngenda kuzanya naye ntya wanankuba kino ekikonde nakikola ntya segeera opponent sometimes nze opponent kuba mba mpanyo opponent wange respect kuba mba nkimanyi neetaze muzanyo kivula mbeerawo nekuwakuwamu obwo obufaananyi ngamba bankino wajinkuba nenkwata naresistinga ntya opponent oba azino we mba nkimanyi opponent oyo ansinga amaanyi kati tandika okubamu obufaananyi pakiki mukono gwe ekigwemba nina okwewala wagunkwasa kyekinantuukako chance ngifunye eyokugenda mu olympic qualifiers zino chance ngifunye era bulijjo nkinsabirira allah eno chance allah gyampadde era buli lunaku musaba nnyo agimpe gikozese nnyo nnyo kubeera nsuubira ngena gikozesa chansi yange ate nga eimu yange si yakudda na mudaali gwonna omulala okugjaku goldi 2020 guno omwaka allah kyemmanyi emikisa gyampadde gino ino gikozesa wemba nkwalifaye nze nengenda mu otocho japan eimu yange basagaanange kuddako kwamakyo kwamakya emyaka gyenjizanye gyamakya emyaka mingiko ate naffe nange nze munyini emyaka gyange kati gikolaki gigenda tukaddiwa simbu buli lukya tudda buto ate nange mba njala nentandikako ku professional nentandika okuzanyako ku mizanyo gy'ensimbi.